Wow. Yes. Nkuleke davantu, vantu vuba luzungu nyoro wa politics sinze sabi manyira. Jagale wange jivampira kalaiki. They don't have a sonye. Politics mumuvem. Tujia mukore ncha lero wiki. Ndikumazi sagala mungambe ya politics. Lero sigenda kubiogera ku. Lero sigenda kuogera ku generali mulese mwesonye. All right, kare. Okay, mbanirizako buli omu gyosinziira okubeera ng'otulaba webale nnyo webalire ddala omukutu of course obeera ku DPTV Uganda nange Sajime mbeera okuba nga nkuweereza onako olwaleero mu ngeri ey'enjawulo tusinzidde ku Jahaz Beer. Pia, yes. Ewali ekivvulu ky'omuyimbi Mick Wine tugatteko muto wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bana Uganda ekintu bakijanja waziza tuiseko tuiseko ku mulyango wajjudde wakutte tuzeeko eno okulaba nga tubalaga enjawulo yakoledde ku mazzi maato geego stage mawa kagame ndonge sigadde kubeera ng'esekebbuka busekebbusi endongo esigadde kubeera ng'esekebbuka busekebbusi abantu bo bayingidde ebyaddala ku makyagano essaawa ziri musanvu naye abantu bo bangi bayingidde ekitali kya bulijjo ebivulu abantu bajja kawungeezi ne kino bakikedde agenda okujja ebyennyanja weebiri mazima ogenda kulya nti tukoledde ku mazzi mu ngeri y'emu tugenda kubeera nga tukutwalako mu updates endala then tujje mu bujjuvu n'ekivvulu kino ekya Mick Wine nga bwe nkugambye abantu bangi ge mazima atannaba kutuuka wandibadde okola kimu kyakusambyasambyako tiketi zigenda kuggwawo mwaba tebondooza temukyalina kye mubanja ojja kujja n'eyiyo naye nga ebintu masavu kyenyinza okubeera nga nkugamba mujje tujanjawaze ensonga eno mujje tubeerewo omusajja tumulage nti yes maanyi g'abantu tuve mu kusaaga bwe tugamba amaanyi g'abantu bino bye tutegeeza situwagala mbu ate ekivvulu twasombye abantu simanya twabajja entoroko ne tubaleeta ate ffe abantu bajja kyeyagalire abasigadde be bamanyi tebalina na kye batugamba. Alright, oli ku DPTV Uganda buterevu kwensinzidde okubeera nga nkuweereza Vicky olina kyogamba abantu okuleka okubagamba nti sound eno manyi kati abantu ebintu ebimu tebabimanyidde nze bwemba bino bikyaini bintu ntu sibimanyidde naye kati kyekisookera ddala Jahaz Beer Munyonyo, I think this is the second time ngojeko show etebera okolebwa wano. Yes. Itera kubera ya sukusangizi yejitegeka Roast and Rhyme. Ya Roast and Rhyme yetera okubera ku Jahaz Beer ne twakyusa olugero okuva ku lunaku hip hop ku nalubalero yategekebwa mu kifo kino. Yes. Oyo no yali muko waffe wano. Yali muko. Aha. Fefe busi ne achali small restaurant hapa. Yali just ka smallest rapper ku mic but biggest rapper mu events bwe kituuka kuba nti akuba abantu endongo. Yes. So today is Mick Wine and lunaku lulwe just kyetuyinza okuba nga tubagamba fetukedde. Yes, temutusuubira kuteekako koti. No way. Vest mazima. Abamala vest disclaimer beremu. Gundi tuli ku mazzi. Tuli ku mazzi naye disclaimer kubambala vest yadde tuli ku mazzi kwe tugendo zinira. Mazima. Mujenga enkwawa muzirongoseza. Bobona tukube ku kiwoo. Mwe kube ku kiwoo nkiresewe kyange. Nawe mbadde ngenda kuongera. Eka. So, tetwagala schedule ate abasasudde meeza bagambe nti eno mu ordinary
Wakade yaka wowo akechi kuwawa autatusha agala wowo basimati waya basimati bwana bwaze bwana bwaze ndabyo bwana kulaini waline nga wallah chisikinkoze bubinya mvuka munange to papanga kuwasa ndabyo bwana ne ngamba buno buzerwa miki obabu ina chebuzo kokola Emirondo sinabala batambuza mirondo nayenga nsonga yoweri nsonga yoweri mazima nayenga miki waini lunakulwa lero ya has pia stage mpamvu stage nene ndoza stage kati okuisiza muko kati ninyo yes. yenkanankana ne stage ya muko wafe yaliko ko wano wakubeche nja ulonti ateno mpanike muko ngenye chiri ntioli yali muko wafe kati feba nyini bananyini feba nanyini yes. Tuino kusukuruma muko mazima. So stage still ekubye omugonga amazi ne kino bachikola lwachi banji kume mwebu za stage eri wansi just tubera twagala to feeling nature. Yes. Zendi musajja wa nature kati umuntu wajja nampa nature. Ah ngamba chiteredde because bwemba nzina endonge mpita bwo kola chi. Waluwa kana kayimba bwemba nzina guno mwaka ebikute bite kati mbanja gale mpewe mpiteko ebyo bite. Bikolechi to at least wanna serubada because akakamanyi. Ewe nakusanga ku mabali genyanja. Siwe wano. Kira mwali bana. So omuntu ayagala okumuyisizaamu eno jimbo ngeddu ku Mickey Wine oyinza muyisizaamu I think Mickey Wine is worth it. Okay, yeah. Endonga ajikubye to be honest ebyaddala endonga ajikubye sikusudia sikumana endonga ajikubye atajirina Mickey Wine ndoza nze ngo omuntu bwemba mjogera ku Mickey Wine sagala mugatako muganda wa Bobby Wine. Yes. Njagala nyo kuseparatinga effort y'omuntu ku muntu omulala. And sagala tuwagire Mickey Wine because of Bobby Wine. Yes. Njagala tuwagire Mickey Wine because of his music. Tuwagire Mickey nga tusose ne tujako kiri nti nze ndi wa muwagizi wa Bobby muze simanya muwagira lwakuba muganda wa Bobby fe twayagala tulaga abantu nti time bwe tuganga ku celebrating Uganda music most especially abaina good music yes abaina wo let go and support them Mickey akubye nyimba aina ne kano ke ya kubanere Vixson amukwano na mata ananana so akubye ndongo yomu kubajja ne ba musuza Kenzo kyo bagambe tukiteeka mu politics tukisigaze wa kule wano mu ndongo ndongo era buli ajjo kuwagira Mickey Wine jangu na moyo gwachi gwa ndongo wala tosolo okuleta ko katijjoko waluwe ya gambi aka politics nenga toli politiko nti eyo tejja kubera muntu bano bachi ogoninyo ogoninyo abo bantu tambu za kamera saa zizino za kangu ogoninyo ekitufu kiri nti Mickey Wine sokati zinesawo kubera nga abantu emiryango jikute okay I think ogera batira mukatawiza zomuryango omuryango wetu ogerera gujude yes abantu bali kubanga basasula tickets yes gwatanda bakubanga bookinga ndoza table subira nti zichi nenga wachi aliwo table kozi ngogenda kujja neyo elimo biology pange mubano neto jipanga atemu ordinary kwa bajja kuzina bakugwire nyimba za Mickey Wine za mukwano nyimba za Mickey Wine za kuzina bajja kuzina bazinire ku teboyo ekyo tekijja kusoboka kuba kirungi. Okay kale tujja beranga tubongera updates endala mu masao mwekumire ko bwekumizi ebirala bingi bijja nkulekedde abantu bo baluzungu nnyo lwa politics nze sabi manyira jagale wange gye bampera ka like lero nabesonye politics mu muvemu tujja mukore encha lero wiki ndi kumazi sagala mungambe ya politics lero sigenda kubyogerako sigenda kuogera ku general mulese mwesonyiye. All right kare mukama abankumire tusinkane mu updates endala producer.